mugalabirira mu ngeri esingira ddala. Buli muntu alina amaka mmanye buli maka galimu ebizibu byago. N'oyo akutudde okumpi alina ebizibu bye. Emikolo nganya tosobola kumanya alina bizibu n'atabirina. Katosobola kumanya alina ssente mu nsawo n'obunaku wano. Mwatutte obudde ne mwekolako makeup ne mwambala amasuuti. Abamu ebizibu bye tulina byenkana n'ennyirira gye tunyirira akadde kado. Kati obulamu bwe butyo bwe buli. Bintu byakwebuzabuza naye nga muzeeka mulabirira amaka gammwe. Mwewale okulaba nti amaka mugadobonkanya amaka ne gafa. Njagala okubasaba nga mutunuulira ebiseera eby'omu maaso amaka gano mugateekereteekere. Bataata mumusinze okutabula amaka, bataata mwenda, bataata awo mumusingawo omwenda obwenzi. Wana abasajja abakazi ba waneda tibayendanga lwakuba ennaku zino musomye ennyo kati mwenda mu ngeri ya .com. Naye bano ab'edda tebayendanga. Naye bataata mumusinze okutabangula amaka gaffe. Naye bamama njagala basaba ebintu bino ebisatu binagabe abantu jjo. Ekisooka obugumiikiriza, gumiikiriza omusajja naye n'aba amuloga eddogo linaamugwako ajja kuddeeka. Ekyokubiri persistence and perseverance mulemereko. Nibonabona ano bammaka nobera mu kisenge si mu boys quarter. Njagala mwendo bannayo baagaliza birungi byerere. Mbasaba mukole sente. Taata atalina sente atama. Taata mukole sente. Mukole sente. Ate mwenna mbasaba mubeerenga mwerabirira bannange. Amina. Amina. Bannaye mwerabirire. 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 Lya bulungi. Sura bulungi kola duiro wanengera size ezitisa weziri ku mikolo gino bwenzogerako abamu mugana n'okugana okwaya ekiweebwayo nti faza ngambyeko ebyo gw'olaba naye nze kyendabye endwadde za leero nzibu mwenna abatakola duiro nga muli mu kugejjanga abali ku mpaka. Kale bamama bakuze kuze kaleko naye bamugenda muzijimu abantu gye bali muwe obudde mibiri gyammwe. Mwewala okwekubako enjawulo nga bwe bakiise. Mulina okulaba nti nno mubeera balamu. Naye mwembeera nga temwefuddeeko. Emyenge mwekatankira nga beekatankira amazzi. Temufanayo. Temwebaka. Mwebaka bukya buli kaseera. Mwe mulaba. Ojja kulaba w'onaatuukira emyaka nkaaga. Ng'endwadde z'olina zenkana abantu abali ku kyalo kyewammwe. Njagala okubasaba twerabirire bulungi. Tubeere nga tuli balamu. Abalina endwadde. Tumire eddagala abantu bawangadde ne siriimu n'endwadde endala myaka ana, myaka asatu. Laba nti nno weerabirira. Oba olina pressure weerabirire, olina sukaali weerabirire. Mwabatannabakufuna ekirwadde n'ekimu mukole physical check-ups mulabe nti nno muli balamu. Ssebo omwami n'omukyala Sendijja mbaagaliza birungi birere mu maka gammwe. Nabalabudde obutanoba, nabalabudde obutamenya maka. Amaka gano gawangaale. Ne mwenna abali wano ng'onaatera okunoba, baba tonoba, yongera okuguma. Fe omusajja gw'oleeta mu church oba omukazi gwe tuwa omukisa, oba oleese muswaswangule oba mubbi, ebyo biraba luvannyuma. Bw'obeera ng'ogattibwa, ogattibwa omuntu ky'omutegeddeko ebbanga ly'omumanyidde, n'ogattibwa kyali kyennyini ne kyalifuuka nga hanemuunu ewedde, oba afuuse mutamiivu oba mubbi oba mukubi, byonna bibeera mu mpeta. Kati amaka si mangu. Buli musajja oba omukazi ali wano ng'osobodde okugumiikiriza ng'olina emyaka abiri oyinza okubanga ne puligatori egweredde ku nsi kuno. Abamu babonyebonye, mufunye empi, muyise mu bwavu. Waliwo abasajja abagagga naye ng'omukazi mwavu ddala nga sente zino omusajja yazimanyi. Waliwo abakazi wano bali mu maka amatiribona, si wano naye mu Uganda muno, amaka malungi naye nga sente tewali nga musemukazi munaku. Njagala basaba buli muntu yenna mubeere bagumiikiriza ate tuliba olwo nawe oliwangula. Mwena atanaakufumbirwa n'abatannabakuwasa. Mwabatannabakuwasa mulina omusango kubanga omukazi tiyandikulemye kunoonya. Mugamba nti bakyambe tusanga. Okay, kitegeerekeka. Naye nze ngamba omuntu watuuka myaka nga nkaaga nga tolina mukazi, omukazi nga tiyafa, nga toli faaza, nga tolina na baana, tebasaanye kuwa kazindaalo kwogera mu lukiiko oba ku mikolo. Oba ogenda kwogera ki? Gana amaka gakuza, amaka gakuza. Mwenna gye munaakaddiira
ngamufunye zi graduationi abana bagatibwa abana bafumbirwa woli manye kitibwa nesanyu bana abazadde bagenda kufuna nga bayengedde obulamu kati fena tukole abana afa batombongera okubongera mu amaanyi ate mu abaana abawala namwe mwetetenkanye mutekemu amaanyi mu kunoonya abasajja temuleta basajja banatiisa bazadde toleta musajja agenda kukubya bazadde pressure noyingizawo omusajja maka ngakopola amaaso alinganga mubbi omusajja musajja agenda kufiira bwerere munoonya abasajja abalina waaka abasajja abaliko omulamwa abasajja abanaleeta ebintu ebitegereka kwanjula naye okuleeta omusajja bazzenga mukaaga bagidde mu pulimo ne bayingirawo nga balinga abazze okubba katubaagaliza birungi byereere omwaka omujja 2019 mwabatanda bakugattibwanga muli wano kyokka mukaddiye mukuze mulidde embaga zonna ez'okubyalo ez'abatebani bamwe n'ez'abazzukulu naye mwenga muganya olw'empaka n'emputtu mukama bakwateko nga tumonna bakuva wano mugende naye mwoyo mutuukiriva abalambike musobole okutukuza obufumbo mufune empeta.